Bw'oba oyagala okutuvuma tuli muti guliko ssente nga bw'ogukasukira ejjinja gusobola okukunkumukako ssente, kubanga mu Uganda tewaliiwo mulimu gusasula kiralu ng'okulumba His Excellence Bobi Wine. Bino bye muweerera abaana mufaaki? Bino bye mukeera okugenda okukola mufaaki? Bannange, omulimu oguliko ssente, omulimu oguleeta recognitions n'ow'embuga n'akumanya, gwa kuvuma Bobi Wine. Y'ensonga lwaki abasawo b'eggwanga, abasomesa b'eggwanga n'abantu ab'omugaso mu ggwanga tobalabayo entebe nti bagenze kusisinkana Museveni. Museveni abantu basinga okusisinkana be bagenda okuvuma His Excellence Bobi Wine. Muto we Sale asiiba asisinkana ba tiktokers, abawemuzi, abategesi b'ebivvulu, abayimbi. Kaakati omusawo n'omusomesa wa sciences kabeere ow'okubala ne bwe baliraajana batya nti baagala okubeera recognized, ne bwe balikola batya nga baagala babongeza omusaala, ne bwe balikola batya okulaga omugaso gwabwe mu ggwanga, wadde ng'omugaso gwabwe mu ggwanga buli lunaku gweyoleka, kubanga we batali abasawo n'abasomesa mpaawo kiyinza kugenda mu maaso. Waliwo agenda kugamba nti abasawo be balina okubeerawo, abasomesa ne batabeerawo buli kimu kigenda mu maaso? Mukwano, omusawo yasooka kusoma. Mu bufunze mu bintu byonna omusomesa ye mukulembeze w'ebintu byonna. Tali basisinkana, tali barecognizinga, tali bongeza ssente, wabula abavuma His Excellence Bobi Wine abo beba ensonga. Y'ensonga lwaki olaba abawuttaavu amini abantu abaali abategeevu baafuuka abawuttaavu, kubanga mu Uganda kyangu nnyo okubeera recognized ng'oli muwuttaavu than okubeera omugezi era agatta ku nsi. Gwe waalirowoozezza nti Full Figure ye yalibadde presidential advisor, nti n'abaana bennyini okusoma babaggyemu muraalo. Era oyo mukyala Museveni Janat Kataha nga ye minisita w'ebyenjigiriza yalibadde agamba ku bbaawe nti naye abazadde ogenda kubatta mulaalo eweerera. Balaba abakubawo ebigambo ebya sava, ebigambo ebyalibadde ebyekyama. Bano abatakyalina bitundu byakyama babitambuliza ku mumwa bati ba Full Figure tebakyalina bitundu byakyama, ebitundu ebyekyama babitambuliza ku mimwa bati. Munnange, be bali recognized, be banuuna ku juice w'eggwanga, be bayokyebwayo. Eyo ensonga oyo muka Museveni abeera asobola okugitereeza, kubanga ebiweesebwa okuva mu minisitule ye biwunzika bidibye. Kaakati omuweesa omulungi yoyo aweesa n'atunda n'ajja ku mudaala, naye muka Museveni ebiva mu minisitule ye biwunzika bidibye nga bikomekkeredde mu bwakadaama ng'eyali akola eyali awemula ku kyalo eyajeema okusoma. Kakati ate kyekyokulabirako ekirungi, luli ekyali ekyokulabirako ekibi nti bannaye musome, mujja kuwemulanga Full Figure bwe mutaasome, mugenda kuswaza olujja luno bwe mutaasome, mugenda kukola bwe muti bwe mutaasome. Kakati ate alaba nga gwe yamucunganga nti bwe mutaasome mugenda kubeera muti, nga yeggwa awammanta mbu nga ye Full Figure bamuwa Prado kitama nga bamuteerako n'omusirikale amutambulirako. Ebyensoma ne weesanga nga bikoze eki nga bifudde bityo togge. Kakati mu mbeera eno okuvuma Bobi Wine kufuna kiralu, kubanga abo bonna bagaggawalidde mu kuvuma Bobi Wine. Omusuubuzi toyonoona capital wo, muwe ba YouTube ogende ovume Bobi Wine, bagenda kukuwa ssente. Omuvubi enkasa emenya, vuma Bobi Wine, bagenda kukuwa ssente. Omuzadde toweerera mwana, mutendeke kuvuma Bobi Wine asobole okugaggawala. Naye okuvuma Bobi Wine kugaggawaza kiralu, naye ssente tewooma. Gwe bwovuma Bobi Wine tusobola okukwanikula n'ogenda n'okola accountability yo ne bakuwa, naye ssente y'okuvuma Bobi Wine tewooma. Era osobola okubeera omulamu ng'oli mwavu oba ng'oli awo ke kati nga Repi Nakitta abadde n'omulimu, asobola okubeera awo nga mulamu kubanga obulamu butambulira ku bisookerwako, naye k'ayagadde okufuna ennyingi ayinza okufa pressure. Sente z'okuvuma Bobi Wine teziriika, zo zifuna, Naye oyinza okuba wakatandika okuzinyumirwa ate n'ofa. Kakati ng'ono Reppi, for sure tukubye abantu abalungi n'omuzzaayo ne yeetunuulira mu ndabirwamu alabe we yakyama. Tukubye abawala abalabika obulungi, tukubye abasajja abalabika obulungi, n'omulebula oti n'omufuula obulere n'agenda mu ndabirwamu alabe oba yeekolera byamwogeddeko bituufu nti eh, bulijjo nga ndowooza ndi mulungi bannange, naye obwana nga bankubye nnyo, bannangidde kino, bannangidde kino. Bangi be tuzzizza ku sajale, plastic sajale, agende bamunyigemu ekyo kye tumuvumye nga tebakubika, naye nga ate tubakubye. Lwaki nga tebakubika nga balungi, nga si kyangu kubayita mu butonde n'obakuba, naye mwana wattu tubuyitamu era ne tubakuba ne beetereeza. Kati ate olwo Repi, Repi olinga ekivumo, wallahi ya Mungu, si mu bubi eh? Olaba Repi avumika okuva ku nviiri paka kagere, waliwo ebivumo. Waliwo omuntu eh, ng'ebimu ojja kubibuuka, omuvuma empumi naye amaaso ogayiteko, oba ebisige obiyiteko, omuvuma ennyindo naye omumwa oguyiteko, omuvuma ekifuba amabeere ogayiteko, omuvuma embaliga naye enkobogo oziyiteko, okitegeera? Naye Repi okuva waggulu, gwe wennyini oli kivumo, gwe wennyini okuva waggulu oli kivumo. Wenkutandikira ku nviiri waliwo ekivumo kyange, bwe ŋŋenda kukasigeko akawangi waliwo ekivumo kyange, bwe ŋŋenda ku maaso go ago agamaggula nga ttimba etunuza essimba. Omanyi abantu balowooza mbu buli w'amaaso manene abeera mulungi, oba mbu buli maaso manene geetaagisa. Waliwo amaaso amanene agateetaagisa nga gabbwa. Waliwo neyajja okugeegenya ttengetenge kiwuka. Kakati amaaso ga Repi galinga aga kiwuka eyajja okugeegenya ttengetenge. Kakati amaaso ga kiwuka ne Repi galinga ng'ebbwa. Mbu naawe ojja ovume His Excellence Bobi Wine ng'ekivumo okikulyawo. Bwe tugenda ku kyennyindo baggoba ekiruddu, lwakuba ebyo tetwagala nnyo bigendamu. Baggoba ekiruddu, watta abalwadde, wagendayo ng'abalwadde olwedde bali mu kaseera akazibu ennyo akeetaagisa oba ne bagiyita batya oxygen, n'ogendayo abalwadde n'obajjako obulamu, omukka gwabwe gwonna n'ogujjawo, era tokyakkirizibwa kusaalimbira kiruddu. Oyo omuwala gwe mulaba takyakkirizibwa kusaalimbira kiruddu, yatta abalwadde. Omwana yamugambye nti nnyindo ekulinga minzaani y'embizzi. Naye nga lwaki tutuuka eyo? Nga lwaki tutuuka eyo? Repi ovumika, ekyo kyenyinza okukugamba. Nze sizze kukukuba, sizze kukuvuma, naye ng'ate gwe Repi ovumika, oli mwangu wa kuvuma, kubanga naye wakulanga ekivumo, olinga nze, wakula oli nagalaale. So yenna ayagala okulya ssente ojja kuzirya, naye zikaawa, naye zikaawa.